Osama Helmi. Ono nno waliyo omuzungu adde akusiimye, awuza speak English. Kyokka bamba abasajja abazungu sibaagala. Lwaki bakutamako oluzungu oba kkala? Nedda mukwano, nze nali mufunye n'omufuna, naye nze sibeera comfortable nga ndi naye. Why? Sibaagala, nze kale eyo sigyagala. Kala yaabwe? Njagala nnyo omuntu kale ng'ali chocolate. Oy, kati bw'aba musajja oyagala ng'ali mu sayizi etya? Omunene ow'olubuto olunene, mulimu abawala abagamba musaagala musajja mumpi. Bode. Nga muwanvu, nga si munene, nga waali awo, naye era nga si mutono nnyo nnyo nnyo. Toyagala mutono nnyo, toyagala munene nnyo. Aha. Nga mweru muddugavu. Saagala nnyo basajja beeru nnyo. Kale ne bw'aba nga si mweru nnyo. Waliwo wano omweru gwe bagobye. Basajja beeru siba, kale nze nga nze nakula sibaagala. Sibaagala. Okay. Kati nga bw'omanyi kati muwala wange nze abeera naye buli kimu. Okay. So esente ng'ayimiridde atya? Omusajja gwe njagala ng'amanyi nti omukyala bamufaako. Ate okufaako ne keya. Keya n'okufaayo omukazi akitegeera bamuwadde kasente. Yes. Ng'omusajja asobola okufaayo kuba ayinza okulaba ng'okola na. Kati wuno Hadzi mbu ye abadde ajja kukutwala naye mbu that habit of okuwummula ennyindo mbu tetubyagala. Hadzi linda atawummudde ennyindo. Ono ow'ennyindo waliyo amwagala. Ono Ahabwe Nicholas agambye nze siri mweru. Ahabwe jangu wennyonnyoleko. Ajje. Bakuyita ani Ahabwe. Ajje tumulabe. Okay, obadde ogamba financially ng'ali atya? Ng'ayimiridde ng'asobola oku nga yeevuga. Okugamba. Olaba ne Munyaneza Emmanuel naye akusiimye. Waliwo omusajja okubeerawo ng'ayina naye nga naturally nga si mulabirizi oba nga tagaba. Si buli ayina nti agaba. Naye waliwo okuba ng'oli ng'ayina si nnyo naye ng'olaba afaayo. Asobola nga mukwatira wamu. Gw'okola mulimu ki? Ahabwe agambye ava Shema. Shema. Ahabwe sindika request. Kamale muyita. From Shema, Shema. The word is Shema. Nani ne Munyenazi Emmanuel naye yakusiimye. Bakusiimye nno wano. Naye singa osobola okuyimiriramuko. Emma munayiti. Munayiti. Saayimirira ndi munayiti mukwano. Saayimirira bambi. Oli beautiful, you have good body. Can I have her number? Jangu wano eno weeyogereko. You will not just have her number without coming here now. Hello Emmanuel Munyaneze. Yoyo nno omwami abadde ogamba otya okushipa Shifa leero ngudde ku live y'omwana. Zi surprise ezo z'okule zikubye abaana emiggo. Kati nno ogenda surprisinga Lydia wuuyo. Lydia sooka oyanirizeeko omwami wuuyo azze. Sirina gwe ngenda ku surprisinga, just show yo nginyumirwa nnyo. Anti omukyala wuuno mugenda kwefuna omusurprising. Oyo omulaba. Ogamba otya Madamu Lydia? Ndi bulungi ssebo, oli otya ssebo? Gyebaleko. Kale ssebo, naye gyebaleko. Abasigadde tuggale Eddoboozi nga liri wansi. Simu yange erina Kyokka ate obuzibu. Obwedda liri waggulu kulya ku nze nange. Obwedda kunze eddoboozi.